Bakubire ko mungalo banange. Kusechitibwa mabo abatu soka omulamu agwaffe guleme kulwanyisa bulwanyi kubeera kulwanyisa bulwanyisa bitwasangawo wabula okubitereza fe twabeerangawo ne twegomba nnyo abana byafuzi abatu soka njaga kino kitereza okiputinga in the right context ebine byasoka obyona tubyenyumirizamu era tubiwe ekitibwa era NUP teriwo okulwanyisa ebibiina byasookawo mujje mwegatte kubeera nga musoma batukubiriza okubeera n'empisa era ne mwaye mugisha muntu atugambye nti omukulembeze omutuufu olina okusooka n'omanya environment. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.